Yes, ku PROJOURN Media ye omukulu Bobi Wine ayogedde engeri gye bagenda okutemulwamu oluvannyuma te olw'okusalawo bakolere omukulu jeno Yoweri Kaguta Museveni abajjukiza abaafa bonna abazze bagenda nga bamaze okukolera Kaguta era n'alabula aba Nuupu bonna abeegasse naddala ku bibiina ebirimu bamuhoozi kankutereyo akatambi okewulirireko. Abafe enako eziyise mubalabe bwe bakubagana amasasi oba temubalaba nina kyenjagala obabuuza kulebati omuntu Museveni nga awandiika ku Twitter nti embizi zasse omuntu mwali mulabyeyo embizi ete omuntu wano mu Uganda waliwo embizi esobola okwata emundu nekuba omuntu esasi abatemu temubamanyi temubamanyi abantu bamanyi abatemu abatemu abo tibamanyi kandi tubaleko nga batana abantu kyere ngenaku z'omwezi 18 ne 19 batabaga abafuko ebiri nga bali mu ngoye za leeya abatemu tubamanyi tubalaba ku vidiyo bulijjo nga bawaba abantu baffe abatemu tubamanyi abatta abantu baffe abamu babatekyere nga esi yonna eraba abalaba abatta mu kyama naye tumanya n'olwensonga eyo njagala obakakasa nti tewali muntu mulala atemuza abantu mundu okujjako Museveni n'abantu be naye ekyo tekigenda kulekerawo okujjako nga mukitadeko ekomo ddala temukkiriza nakyemalira bakozesa temukkiriza Museveni bakozesa ng'anyagulula ebiseera by'abaana bammwe eby'omu maaso nze nali mukubi wa miziki nga nyina amajja gange nandibadde siri wano naye ndi wano kuba ne bogaggawala otya nebembera mugagga omu nga ndi mubaagu 10 nzembera omwogu owa 10 mu 1 ensi yaffe engagga basebe ne bannyabo era tuberaano ntuntuyana musana kwatwagala mulabe kyetuluubirira ki kyetuluubirira tuluubirira uganda eyeyagaza buli omu twagala uganda ng'ebyobugagga bino bannange ensi yaffe n'ogagga singa twali mu mawanga agagga iraka singa ne transport wabwereere bino byembagamba byali bibaddewoko mu uganda ng'omulwadde ava ewaka n'agenda mu ddwaliro emmotoka y'eddwaliro yemujja yemukomyawo abakulu abansingako mu bimanyi byali bibaddewo mwe temuswala kuwagira muntu adobooganyize laba amakubo ge muyitamu balika baliisizaamu ku kima kimu lwakuba bategedde nti nzija kubanga batya okuswala laba abaana baffe gye basomera tunagamba bino kubanga nammwe mulina omulimu ogw'okukola naddala mu abavubuka abali eyo abavubuka gye muli eyo mulina omulimu ogw'okukola bakozesa sente nyingi nnyo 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 y'ensonga lwaki Museveni takkiriza nze ntuuke mu bantu kuba amanyi abantu beetuukamu bantu bange ne mbatunira butumulizi baabategera kye njogera omulimu baseve ne bannyabo